nga bano bwembadde enkozi ebya bijwanga. Abalungi nsanyusa okubalaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu, mwebale kujja. Ntuseretye dakiika ttaano naye ngenda kuzigoba. Ntuseretye dakiika ttaano naye mugenda kunzikiriza nzigobe paka lwe nnaazisanga. Nja kuzikwata mu maaso awo we tulaga. Mbaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu, olwaleero ennaku z'omwezi ziri musanvu. Twabadde tulina okuba n'ekisiibo, ekyennaku omusanvu nga musanvu abakisiibye. Mukama bawo omukisa, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Waliwo bannaye ebintu bituvuga supiidi olumu ogenda okujja. Naw olwaleero ennaku z'omwezi musanvu, omwezi ogwokutaano, omwaka gwa 2022. Njagala okubaaniriza mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nabategeezezza retreat ze tulina nnyingi, abomu Boston, Waltham mulinayo okulaga obutali bumativu. Nababuulira ali awo mu bitundu awo ebiddiriŋŋanyaawo awo, osobola okubuuza abaliidaazi bammwe, osobola okunoonyako ku mukyala Dorothy, osobola okunoonyako ku baliidaazi ab'enjawulo, bajja kuba bababuulira ebisingako awo. Ab'e Dubai nammwe muyina okusisinkana, muyinayo retreat, mujja kusisinkana ku desert safari. Please mwenna aba UAE chapter, musobola aba states mwenna omusanvu, musobola okontaktinga ba leaders bammwe, nammwe ne musisinkanayo. Buli omu muna Uganda woli, tufena buli omu akole kyasobola okukola, tutaase Uganda ne banna Uganda abali wansi mu geyena. Bali wansi mu geyena, tebalina we bayita. Waliwo abaagala okuvaayo nga bali mu kuvaayo. Waliwo abatayagala nga bo basalawo ne bagamba tetujja kuva wano, batusiriire kati nga tulina obataasa. So ab'e Dubai mukontaktinge ba leaders bammwe, bababuulire ebisinga kawo obudde bugenze, sijja kumala budde mu bulango. Tuyinayo mu Amsterdam ng'ennaku z'omwezi 3 ogw'omukaaga paka nga 3 ogw'omusanvu, tuyina mu gw'omunana tuyinayo mu USA. So ezo zonna functions, zonna activities ezo zitukwatako tubeereyo, era buli omu tandika okwepositioninga olabe wawo ogenda okubeera. Morini sikini kya ky'ekyokuddamu bw'oba olina ekizibu ky'olususu. Naawe ng'enze mu programu y'olwaleero etandise bulala, naye kye mmanyi Katonda ajja kumpa ekisa ejja kuvaayo. Jo naleese security alerts ze mwawulidde zonna nga bwe mwaziwulidde, nyongera okukakasa kamiliyoni weebereremu. Katonda omulungi ow'ekisa akuweebuwa ekisa, akusimattule agasajja ago. Naye kye mmanyi nga bwe twakyogedde kati mwenaremu mwe mumanyi, Museveni gw'omanyi, oba ottaka miliyoni wo gw'amanyi, kasate bibaamu His Excellency Kyagulanyi. Famire ya His Excellency Kyagulanyi mmwe lutindo lwe baagala okukozesa okutta kamiliyoni. Bwe batu bwe batta Moze Radio n'olwaliro tukyabitankanamu, tetumanyi Moze Radio yafaaki oba yabaaki. Ne bamutwala nga bamaze omutta, ne baleeta omuyitale, naye babayitale babeerera ki Uganda. Ne bagamba omuyitale Brian White asasudde biru yonna ku case clinic, kumbe omwana bamutwala afudde. Ne bamubaagabaagamu bye bamubaagamu byonna ne babitwala. Ne bagamba omugagga okuva eitale investor asasudde. Bambi omugagga weebale nnyo, weebalire ddala. N'alyoka avimbira ku linnya lya munne nga bamala dda nga bamutwala mufu. Bwekyo kyennyini kye baagala okukola kamiliyoni, bino ebintu bisoboka mbabuulira.
era Museveni ebintu bibiri ebyamuggyeko enviiri ku mutwe ate kati ekya kamiliyoni n'ekye Kenya era agambye bw'ati Museveni yagambye bw'ati kakati bino ebintu ono omwana ye w'atuuse kati nkoyo okundi ako ssente ku ono omwana bandeetera omuntu we amuli okumpi nze njogere n'omuntu we nze kennyini njogere n'omuntu we ono omwana anveeko ayagala ki anveeko anveeko ne bwonoono n'afande katongole ne bwonoono ani bwe mba mbonabona wona afande katongole tabaayo mbonabona byange twayina gw'oyinza kuyita ate oba omuntu asobola okukuntaasaako ndowooza kyagulanyi kyagulanyi ankubira essimu angambye nti omusajja muveeko nja kukuvaako ate naye ngenda okukuvaako nga ngambye abantu nti his excellence angambye nve ku musajja kati ekyo tekisoboka kiringa kiri kyembagamba nti Katonda alina okusasula Museveni bw'ata musasula alina okutukolera apology Katonda ajja kukola apology yeetondere bannayuganda nti munsonyiwa kakasajja kannema kati ate ekyo tekisoboka Katonda takola apology kitegeeza alina okukabonereza kati his excellence tayinza kungamba nti akasajja kaveeko ekyo tekiriiyo kubanga ate era si ye yantuma nagenda obonaabonanga gyali wamma kakati wulira bwato bwe yagambye agambye katakyaddeyo kuwa muntu yenna ssente mbunno ate mbunno simanya ndabe kubanga bamulimbalimba dda mbunno yandaba yayisa abasawo n'ababuuza nayemmwe kati nkakasiza kuki yabazi okusiza nkakasiza kuki nti byonna bye mukoze bituufu eby'omwana nti omwana agenda kutuula ku ntebe nga mwangamba nti amawulire tekakyaddamu kufuluma nga ne byennina nzekka bifulumye byennina nzekka bw'omu bifulumye kaakati lwaki Zaituni ne Abdala Zizi temubakwata ne bamugamba twakugamba endogo yinnya oli wano otudde leeta endogo yinnya ekyeŋŋamiya nnya kati bali mu kunoonya ŋŋamiya nnya kati tewali agenda kukuntaasaako ne bw'oba ofwa kamiliyoni weebereremu ne wamaggwe Museveni gwamanyi bw'oba ottaka miliyoni wo mutte ffe kasa tobiteekamu NUP gwamanyi ne kamiliyoni wa alidde ezizo gwamanyi oba omuttirawo gwamanyi ekyo nkimaze aba UPDF bataata I salute mbalamusiza mwenna mwebala okubeerako nkitegeddeko nti message eyiika etambulanga luyira erya buli awali owa UPDF abaali awo ng'ekintu kimutomedde kiki oluyira lulya kati muwulire ekijja bagenda obba wa transfer abali emburamiizi bagenda baleeta Gaddafi abeegaddafi balondemu abamu babatwale emburamiizi abalaba babatwale ebbombo abebbombo babatwale kapiripiri enyakapiripiriiti abenyakapiripiriiti babakwate babatwale ekasijjagirwa abeekasijjagirwa babatwale bagenda kukola lishafu muntu ku muntu namba ku namba bagenda kubaawula bakuteke mu kibinja 17 bamuteke mu kibinja 4 kibinja 4 n'abakulu bonna bagenda bayiwa olwa message eno gye mpisaawo wenna woligenda ne message yo gyogenze naye mu mutwe okukukyusa okukujja okukukyusa okukujja emburamiizi tekikujjako kuba nayogedde dokita w'emburamiizi eyajjamu aba UPDF ebibumba aba UPDF bannaye omanyi aba UPDF buli program ngenda bayimbiranga yakayimba kubanga omanyi eze nyimba zitugumya nnyo ffe aba UPDF ifa abasirikale twagala nnyo ennyimba era kyovula bane Museveni ebyo yabikola nnyo mu nsiko n'alyokayiyo ennyimba nga taddemu egwa abannayuganda nebeekyawa sina dola nyanya ng'agamba abakyoli n'abalangu nga babayita nyanya kati sina dola nyarwanda sina dola anyarwanda omunyarwanda aba abanyarwanda abakajja mu Uganda bonna we bali be baduyi kati be bazze mu kifo kya nyanya the way how you chest ya nyanya ekyo kyennyini kye muba mukola gwe wa UPDF ale yatafunangako ku chance kugoba nyanya anyanya izi nyarwanda naawe mbabulide gashumba yabagambye bali miliyoni 11 wabule Uganda ebijambi yabikaba Uganda tewali yo tribe Uganda tewali yo tribe etema bijambi ya buchanga history wa Uganda ebi abirawo ne kumulembe gwa mini no bote abanyigange nyo batemanga bitoke okera kuma changu rusukuru nabaluteme ruli wansi Uganda tewali yo tribe ekwata jambi ya kutema munne. This is a nyanya Rwanda.
Sina tulimu piga silaha na mizinga Nyarwanda ligeuka kuria na kishoto Nyarwanda buli wala mu Nyarwanda mwaba UPDF musituke musituke Uganda yazindidwa mi adui omusajja yagambye bali milioni 11 nabagambye abantu batukira wabujingo I repeat mwabe Fort Portal obujinga jambu nabaletere enjiri Fort Portal obujinga ja mbabulide ebintu bino bibabuli amulowoza tusaga naye tubeera tetusaga owa UPDF wonna woli gwe kasito kyuka nolaba omunyarwanda akudiridde adui adui nyuma up adui kusasonga mbabuli amwebereremu esubira feriri mu UPDF esubira muri bana bafe subira feriri mu mwe mbara musiza munyo mwe na batata aba UPDF ne bamama tubagalanye subira feriri mu mwe twabasonyi ebyo nabyo mutukoze kati mujje ku page eno gye tuliko tutandika okwenunula bagenda bakyusa mwenna mwenna bagenda bakyusa buli omu bagenda mujja wali mukwano gwe naye gwe genda ne message ekikulu ye message ulira mwabayo PDF kansoke mbaweyo bu history bubiri akamu kali Egypt ewo musajja gwe bayita Sadat Muhammad Anwar Saidan Saidat abasajja ba Egypt bamwe kubira amaje ga Egypt UPDF ya Egypt ya mukuba bali ku military drills nga bali mukolesa egundi bwe batinga bamulwalada yagenda nabatwala mu lutalo ne balwana ne Isiraeli abana babandi ne bafa bangi kakati ate na amaliriza je nakola endagaano ne Isiraeli mwaba nange tukanyiza mukanyiza ngabana babandi bafudde mukanyiza ngabana babandi bafudde ne basirika bali ku military drills bole sa engeri kike bayinawo bali ku bandi tarara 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 umwana na mubama sasi bona bona na mubama sasi wawo nawo mubaraka ye ka vice president mubaraka ye yali vice president mugende mu bisomeko te babi babulya mugende mu bisomeko Saidat nafwa mu kinana mugumu nafwa aha waliwo musajja omulala kutimbulira mu abo mu state house kamba bulira okutuwa mawulire gano tekimala tekimala muongeremu amanyi muongeremu nebiribiri omusajja yali president wa South Africa yali akulembera South Africa omusajja omuzungu bali bamuyitani musoke mu mumbulie bali bamuyitani John Vosta mu South Africa he oje yatandika obusosoze n'ogundi e South Africa mumujukira omuntu womu yali mu parliament abali bavunanyizibwa ku kulya n'okunywa kwe biki omusajja yajja muletedde Katonda simanya kwatidde ke ekimuli abise mu kitambaala ng'ayina n'embene mujolo ng'ayina mujolo okapi ng'ayina okapi namusanga ng'ali ku parliament simanya ali mu parliament to address the nation simanya za address namufumita namutta mwe abo musteta okutuwa mawulire tekimala mwebale nnyo mwebalire ddala kikoze kubanga kasajja kali kubunkenke abantu bonna kabagoba kasigadde nga tekakyalina gwe kayinza kugoba okujjako geneti kati alina kugoba geneti ate nseewulire eti ate nno yagobye geneti nakozesa omukisa ogwo tuwa mawulire nti kakati agambye agenda kutta kamiliyoni ate naawe geneti olina bw'oyagala okutta nze kulwa kuba nsirika nze lwa kuba nsirika omu kubo yagala kutenda mirembe bitamazire kati njagala kaka senti nno nkumanyi waliwo ne biri mbimanyi gwe geneti biri mbimanyi nze kulwa kuba nsirisi ekikuyamba kiri ekikutuwa gano mawulire nze ne nkusonyiwa sonyiwamu tugenda ne tubagamba ebintu bino mwe bantu mwe ne mulowooza nti nno tusaaga najja wano ne mbabuulira sitole y'abaami ababiri bebayita mukaaga omu yali akola ku kisaawe entebe baamutta eyali omukulu mu makomera ne bamutta ng'anoonyereza ku bya muganda we waliwo omuntu omu eyagenze ku kyalo ekyo yagamba naye mutabani wa Katongo layitiriddo tulimba ebintu ebitaliiyo
kati ngono mukodomi wo okukyalo okwo yatambudde nga ne mukyala we tamugambye nti nagenzeeyo okukyalo. Musajja Muganda yagenzeeyo ng'ekimututteyo kukola research kweyo message gye nakola. N'atuuka ku kyalo n'anoonyereza n'abuuza, musee mutanda bannange bulungi, mukaaga famire wamma eri kuno oba abasajja balimba nti wamma nga we wa muzeeyi mukaaga, kiki ekya muzeeyi mukaaga, munaye tuleke tuleke muzeeyi mukaaga tuleke kiki. Ne bamuteerako sitoole yonna nga bwe nagyogera. Era ngambye ansabye nangamba newankubadde obudde bugenze mfisewo akatayimu mbakubire message eno mugiwulire. Kati awo mutegeere nti mutabani wa Katongole etali keeki pasita ogamba otya ssebo ebirimu gyebala ekkubo webala okuweereza eggwanga kaakati wagera n'okola sitoole eyomukaaga mwaisaidi zeyo wakodomi wange yona ina nga ngenda nengula nga yukasoli vichi vyo na mwajikula nina amba pasto ono story no joko ze chitoda huyo kina kuwe mani nga neskula nga ntuka chitoda nga ngenda ambuzi ala story yonda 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 nga mwajogera wili umwane ya fao yoye yali akola ku kisaawe na muganda we yali akulira prison byonna na uliya story na tena okutia basi tagambe kintu kyo na kwewunya sewa mawulire go agakuwa iyo drone na munyo na mugaira tuka na uliya tena okutia na buliza ku kyalo muzeyi mukaga na muzeyi wa mundagara mutukako ne mulaba ne mubuza nako ne musaasira ne mwana gwe abanyarwanda batuli bubi kati mu muddeyo mutuule. Abanyarwanda batuli bubi kati genda ku kyalo ekyo bakiyitaani kitoda genda yobundi obuulirize bugiri genda yobuulirize olabe obanga tobisangeyo. Buli bwe twogera ebintu genda obinoonyerezeeko ojja bitegeera. Leero nakedde kuba ratinga ne mbagamba mujje mutegeere ekiri emabega wa accidents. Olwaleero bus oba mmeka ezigudde. Simanyi ebigeri bigudde mu nnyanja, simanyi biki bigudde mu ki, abantu bafa okufa obufi. Nabagamba ne mbagamba omwana ono agenda, omwana ono prosesi y'omwana eno egenda kutwala abantu oba butya. Jjo nayogedde ku kyennyonyi, waliwo omuntu omwangambye. Jjo baabadde ku kisaawe Entebbe. Ennyonyi yagenze okusituka n'egaana nedda wansi. N'egaana emirundi esatu ne babagamba mugire ennyonyi eganyo situka. Naye ng'eri mu mbeera nnungi naye ennyonyi yaganyo situka. Nabaga mmwe. Ekirungi njagala buli kintu kye njogera mukigoberere temukireka awo. Genda okigoberere. Ozuula obulimba bwange oba ozuula amazima gange. Mbabulide. Soogera kintu kye sikakasizza. Kati mumanyi ekiri emabega wa accident zino. One, Katumba Wamala weetegeke. Ministry eri under attack. Ministry byonna emivuyo gyonna giri mu ministry ye. Gyonna giri mu ministry ye. Naye nabagamba nti omwana oyo agenda kuyiwa omusaayi. Abasajja bamugambye waakiri kwota. Kati wulira, ennyanja S20. Ekizimbe S21. Basi S20. Simanyi takisi temuliimu avuddemu. Ate kabangali ne boda bonna beekubye. Simanyi kabangali ne yeweka ku boda. Boda n'egisika n'egyongerayo mu maaso. Boda nonno nga yesika. Ate tubadde tulyawo ne kabangali ya poliisi ne yeefuula adjumani. Kati tubadde bannange ekiri e Uganda. Oyo omwana agenda kuyiwa omusaayi mujja kwewuunya. Wulira. Nagambye baddereeva mwenna ng'oli ddereeva naddala b'emmotoka ennene n'emmotoka ezisomba abantu. Okuva n'olwaleero toddayo kubeera na wantu w'olya. I repeat. Ng'oli ddereeva wa bbaasi w'obadde olya biveeko ebyo ebyogamba simanyi mbu okwana kali akawala k'emmere ke kakuleetera emmere. Abantu baavu e Uganda. 3.5 million akuwaayo. Temuddayo kulya. Accident yonna ng'eggwanga egudde bugi accident. Dereva alwana nnyo okulaba ng'awaayo sayidi eri. Dereva awona. Eyo ye accident eri gundi. Accident as in accident. Dereva alwana. Dereva tavaawo. Wulira kikiri emabega.
woba donywa chai woba dolye mere mubikomi dereva abamulamu nasumagirira ku steri njibwa ati ngabadde mulamu bagambye omusajja wa basi yabadde tanywa mwingi yabadde mulamu yabadde mumbera nnungi basi yagudde ki kati nze mbabulidde ekyo babalondoola ne babakolera ekintu we mulya video tewedde ekintu ekyokubiri waliwo ekikampani kiri mu bitundu bye Kigumba waliwo kampani endala eri wano Bugerere wa John njogera ke ekola bi oyiro bakwata emipiira emikadde ne bajongera ikoleya eyokubiri mu Uganda okusevinga omupiira ng'ogulaba mulamu guli ng'omupya baina abachina bazze okukola ebikolero kolero ebyo bagattako ku mupiira omukadde ne bagattako leeya endala n'okutunya ng'omupiira mupya naye ng'ekipiira kikadde mbabuulidde naye kino eky'okusaddaaka abantu okufa ekirindi kiri mu kusaddaaka bannayuganda oyo omwana anoonya omusaayi ogujjuza akasuwa ke baamuwadde alina tageti gy'anoonya nali nkola ku New Vision nga batuwa tageti y'omwezi nti omwezi guno tageti muyino jihiti nga twagala sente bweziti simanyi twagala biki tuyina emirimu bwegiti ne bwegiti tuyina minister of what minister of defense minister of health biki biki ebyo human rights wololololo ebyo ebigundi gundi ebyo NRM manifesto ne bagamba tuyina okubimala biki biki twagala sente bweziti ne tujoka tubigwako ne tubikola ne tubikola ne tubikola ne tuhitinga target ne tujiyitako ah ate ne bagamba mukoze bulungi nnyo mwekubireko mu ngalo ate ffe tukube mu ngalo abakoze eto chechanzia ku New Vision jogo bana imwe kubireko mungalo atefu abakoze atene tuwe kubirako mungalo nze mutabani wa katongole ne ntema muli kubako di mungalo fela tufuna sente fela tukole nyo atefu tuwe kubira ne mungalo ningina mu boda boda okitegedde so omwana ina target je bamuwadde nga je batuwanga mu New Vision ayino musayi gwayagala kati effort portal yavuddeyo adawa mulinde omusaayi ku luguudo lwagenda ko mbabuuliridde wano. Dereva wenna woli toddamu kubanga bakimanyi nti gwe bw'osumagira omusaayi ogwo gwonna agenda gufuna gwonna gw'otise mu motoka yo. Kati mu biveeko bw'obanga ogenda kusimbula ku ssaawa musanvu ng'ogenda kusimbula mu paaka sooka olinyaka bodaboda ogende emakeere kivulu olye. Toddamu kulya ogwe mwana gwe genda olete emmere gwe mukazi gwe genda olete emmere omukazi bamuwadde dda miliyoni z'ettaano akuteremu kalifomu nkubuulira bamugira nga bakimanyi nti kasita ayisa miti ya naawe n'atandika okulinnya ebbaati awaawaawo kajja kuba kalinnye bakakola nga buli kimu bakibaze ogenda okutuuka emyanzi ng'otan ozezengera tokitegedde kajja kalinnya mpola mpola ogenda okulaba nga basi egudde weeta gundi weeta alina kugwa ekirala gwe ani Katumba wamala waliwo ekintu ky'otamanyi ekiri mu ministry yo nkubuuliridde wano ministry yo baji gwe gwe baleete era gwe gwayogera naye mu ministry yo gwe toyina muwogezi gwe toyina abalala bo nga balina aboogezi lwaki gwe minisita ate era gwayogera baali mu kukwokesa ensi ku kyawe Katumba wamala bagenda kukutta naye simanyi oba okiraba oba olike enfuuyirizi musajja gwe olike enfuuyirizi gwe musajja gwenze nkubuulidde nammwe bannayuganda mutudde omusajja agenda kutta Katumba wamala nga mulaba jeno yeka gwe tulinayo mbabuulira bannayuganda mbabuulira mulindeko mujja kumpulirira UPDF Saidati mujjukira kye baakola Saidati bw'oba tokimanyi kye baakola Saidati genda ku Google otekemu esimu muyigo zikozesa omusajja ulira o abasajja bangambye message nnungi twali gifunye fenna naye tetuyina masimu baba wa obusimu babwanika ku musana bwasola baanika ku musana ne kafuna omuliro guna kakeza enkya ne bannange mukama yamba UPDF ayi mukama Katonda wa maje yamba amajego aga Uganda gazukuke mukama Museveni yaloga amaje naye mu linnya lya Yesu ekyo ekyatuula ku UPDF nkibambulako ekyo ekyabakwata ku maaso ekyo ekyawamba ebirowoozo byammwe mu linnya lya Yesu olumu kyali kiwambye ebirowoozo bya Musa
Naye olunaku lumulwe kyamuvaako Bayibuli egamba nti Musa bwe kyamuvaako n'agaana okuddamu okuyitibwa mutabani wa muwala wa Falaawo. Mu linnya lya Yesu ekyo kibatuddeko ku maaso ekibambadde mu linnya lya Yesu kibeyambula. Olwaleero gwe musajja gwe bw'ono ojja mu yunifoomu eyo yenna kati okuva eddakiika eno buli agenda okweyambulako engoye z'obaddemu kigendereko mu linnya lya Yesu ate tekidda. Kati leka ndabe obwo n'ozimalamu wiiki. Buli wayo PDF wenna w'oli engoye z'oyambadde ekintu ekyo wakyambaliddeko. Naye kati kasito kijjako spiritual sign. Kasito zeyambulako obwoto ogenda kuba ogundo kyeyambuddeko. Enkya tufuna amawulire okutandika n'enkya mu linnya lya Yesu. Ekintu babambaza ekintu babaliisa ebintu bwe baba passinga out nga mupassinga out baba fumbira emmere. Eyo emmere ebeerako omuzizo era eyo emmere bwe baba bagenda okubafumbira mama fiina abeerayo. Ente ze babasalira baziwongayo okuva ekisozi era ziba zaamu 7 ziva mu faamu ye. Naye kibambukeko mu linnya lya Yesu. Mukama abatondemu omuntu omulala. Ekyo kiwedde. Abayo PDF mutuula mutya ng'omusajja amala w'eggwanga lino? Omusajja atumalawo ffenna. Kati agambye bw'ati wano we mulaga musobola okumukola ekintu agenda kubagira enkyukakyuka mwenna. Ekirala Museveni agenda kukendeeza okulikuluutinga abannayuganda mu magye. Kati mukikole ng'obudde bukyali kubanga agenda kukola ki? Kulekera awo. Mbabuulidde kati agende ng'aleeta ab'ebbali nkugambye yaleeta abakongo yaleeta abadinka yaleeta eggwanga lye nabagambye gundi eggulo baliitaani okuva mu Central African Republic saali bagambye eggulo. So mwebereremu ng'obudde bukyali ng'omusajja tannaba amalamu abamalamu mpola. Mwebereremu munnamu ab'omu State House musobola okikola nga mwakikola Nyakayirima temusobola kimukola nga mwakikola Kazini temusobola kimukola. Mwenno muddaawo ng'eggwanga lyaffe ligenda. Aksidenti nzibabuulidde mutudde bannayuganda naye omusajja atumalawo mpola mwenna mutudde. Omusajja atumalawo mu kututemula akuba amasasi atema ebijambiya kooti emuyambako poliisi emuyambako mu mateeka n'ebweru w'amateeka wonna omusajja atunyize naye mwenna mutudde ne UPDF yamu. Omusajja akozesa amateeka okutunyigiriza akozesa kooti n'akozesa poliisi n'akozesa UPDF. Poliisi erimu baana baffe baganda baffe bataata baffe naye bwe kituuka kukulwanirira Museveni beerabirira ddala nti baana baffe beerabirira ddala nti Museveni munyarwanda. Naye kati sinadola onyarwanda tulimupiga shiraha na mizinga adu yaligeuka kulia na kishoto. Munyarwanda mbabulira musituke tuyina okumupiga ageuke kulia na kishoto paka deye butale mbabule bumba sike mukoze kuba buli kintu kyonna kiri kusaidiye amateeka yageekomya gundi. Naye mwe mumanyi omusajja ono kyatukola nti famire ya Ben Kiwanuka omuganda geregere wawu Kiwanuka yali muganda wawu muganda geregere munnayuganda liyo famire ye etegese okusala n'okujjukira balina obulumi tebaziika kutaata waabwe oba jjajja waabwe. Ekintu ekiri waka mu famire bayiye poliisi n'amajembo olw'okubanga ayina ambasada kajimu yasala ediro nayingira NRM ayiyam poliisi n'amaje ne bayingira okutaataganya famire issues naye ng'ogwana gwabwe gutambula Uganda yonna omunnayuganda tosobola babagambye nente temugisala n'emmere temuwaata Masaka babagambye n'emmere temuwaata n'emmere temu ogwana gwe gutambula wonna. Mwakola amateeka gonna nga gaffe balinga omuntu omu. Awo Profesa Kanyihamba
Professor Kanyihamba mukama akuwadde obulamu. Kola kyonna ekisoboka okulivansinga ebintu bye wakola. Oli mukwano gwange wambuuzaako n'ongamba ndi muzibu neyanziza. Naye kino ekintu olina okukirivansinga. Mukola mutya constitution ng'eyamba omuntu omuyeka? Omuntu omuyeka, mutabani we. Waliwo omusajja w'amagye mumujjukira eyatambula n'ajja ku kitebe kya nuupu. Bamukwata ne bamusiba ali jindi. Wa kitalya. Ng'olw'okuba asazeewo n'agamba, leka ngende nkyaleko wano kubanga mpulira ono omwana ankoledde. Naye mutabani we yalonkinze campaign ng'ali mu yunifoomu y'amagye. Mu yunifoomu y'amagye ne Museveni n'ayogera ekigambo n'agamba bw'ati, nze nakwerega ebintu bya nnema. Naye ono omwana mumuzanyisa, agenda batta abamalewo. Mwe mubadde mugamba mbu nno nze nzita. Naye oyo omwana agenda batta abamalewo. Museveni n'akyogera, mwe nze mbabuulira ku mulembe gwange nze bannange. Omwana yayambadde yunifoomu y'amagye n'ajja n'alonkinga kampeni n'ebipande bitambula. Wabula omwana wa UPDF munnayuganda ali mu kkomera. Mwana musajja mukiga yalinnya lebalale bamuyitaani. Musajja mukiga ali mu kkomera, lwaki yagenda ku kitebe kya nuupu? Kwagamba amateeka gonna gaabwe, obumenyi bw'amateeka bwabwe. Museveni yagamba ye master of violence. UPDF musirise, mu Uganda mulimu violence. Omusajja aleeta Abanyarwanda abatamanyi kitu n'abateeka mu masanafu n'abagamba muteme buli gwe musanze. Naye ekisinga okunnyumira kwe kubanga ate famire ezisinga okukaaba za NRM jo be batemye Makindye bonna ba NRM batidde n'obyogera ne bagamba baneetemwogera musirike temuleeta wano mawulire. Naye ffe abalina drone ezikola twabifunye. Ba NRM bebakaba wewe bagenze otuuka entunga mu gye baziise nga mu nnyumba mulimu n'ebipande bya Museveni. Wewe kiramujanye. Naye mmwe basajja mmwe musituke, UPDF musituke. Wulira, waliwo ennyimba ze bayimbanga nga zikola ki, nga zibapika okukola ekintu. Kati olwaleero ennyimba ezo muzikyuse, okitegedde? Ennyimba omoto guli waka awaka moto awaka moto omoto uli waka kwa Muhozi ye mwenyewe atataja. Omoto uli waka kwa Kaguta ye mwenyewe atataja. Anamuna emoto wawaka mama ye moto. We basajja mwe mukuma omuliro baguwulire, batalipa na nyama yabwe, batalipa na nyama yabwe yenyini. Basasule mukyuse nnyimba. Omanye ennyimba ezo zirimu ekintu ekitikka omuntu ku mutwe. Gwe wayo PDF watannakiwulira gwebeera ng'oyimba ekyo. Omoto uli waka kwa Muhozi ye mwenyewe atataja, ojja kuwulira nga akaliro kayaka kubanga luli bakayimba. Duli baba yimbisanga omoto uli waka kwa Konyi ye mwenyewe atataja. Omoto uli waka kwa Juma kati guli waka ku Muhozi. Bine bintu tubije mwejigwa ani yayimba ebintu bya mubije mosaga mubeba kambwe. Ebintu byeggwanga mubijje musaaga, Abanyarwanda batutwala. Omusajja amaliriza agamba wano naye bannanga Abanyarwanda batutwala. Wulira mukya mulowooza mbu nno Abaganda be bakaaba kati bali bujiri? Bujiri bakaaba Abanyarwanda. Sudani, Southern Sudan bakaaba Abanyarwanda naye bannanga Abanakenya bagambye bwe bati, muleke Museveni ajje agenda tegera nti ffe tetulinayo bakyala. Kenya tewaliyo mukyala, mukimanyi? Kenya teriyo mukyala, bagambye mumuleke ajje. Ne message ya Gideon ni moyi yatuuse era afunye offer okugendako e Kenya. Nambule wonna wenjagala. Wonna wenjagala ne weba state house ngenda giyingira Kenya. Hey! Webale nnyo mukama, nze kanjira ninda ngenda okutandika okutalaga ensi eno yonna ngimaleyo nga revolution ewedde. Naye nga revolution tennaggwa siva wano. Bwenva wano nzira Uganda. Ebyo bifo bibiri anoonyeza wano oba Uganda. Hey, kati awo ndyoke nambule ngende wa Gideon muyindi ekyemisana ngambe mwana gwe wantaasa. Webale nnyo, webale ddala. Bannakenya bagambe bwe mumala mumuleeteko wano ku independence ground nawo ngendewo. Sinze mbataasiza. Mmwe kamba buulire ate mwe bannayuganda bagula drone mwe muli bazibu nnyo, njagala beebaza, mwebale nnyo, mwebalire ddala.
Ziri mubanga awo Air Force yazinonya nkugambe droni yange yakutte seani yakutte sempijanga agane mere okulya kulumbi gwenno osaga yaganyo okulya kulumbi droni ziri mubanga awo zimanyi ne guno mulembe mumuna musebeni guno mulembe ono gusobola dalu kakasanga muna gufuga nodira budala zizi nomuteka ko droni will you survive. Kala atene UPDF esituse. UPDF omoto uliwaka kwa muhozi. Kaguta. Salimu sale. Batataja. Batataja. Batalia mama nyabu. Nemuli yoka muka ya constitution iyo nanga muji wa domu ntu omu. Ya master of violence. Ate ya master of constitution. Bebi ntubio nabibie. Ne mutuka no mute era mwaka wa ironti abanyarwanda banna Uganda abanyarwanda banna Uganda naye abaganda sibanyarwanda abanna Uganda sibanyarwanda ne mugamba anti mwali feya mwabakola constitution oyinza kuva wano nogende Rwanda ne we simba wo kubwachi amanero si wano kuchalo kubanga boba kya ina ne mayumba 10 can they allow you to be a mayumba 10 leader basobola naye waffe beba president beba ame commander simanyi beba gundi bichi beba land forces beba li mu bank of Uganda beba li mu mabanka everywhere beba sindike ebigali beba li mu boda boda beba li mu marwaliro beba ogezi ba gundi kale mani aine byona boka beba li wo ate buli we bali wonna wafu buli we bali wonna wafu ekintu kyo kache batali mu ekiramu NUP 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 yoka yoka chechintu echilamu ero muntu gwawuliranga alinga olaba ne Buganda baji yingirira eliyawo ani kibula asobola okutta abaana ba Buganda Buganda nensirika kibula omuntu omubwati kibula yayimira mukachiko nabuza baina we huizi na masole na masole byakulya huizi na masole nganago munyarwanda manyinda masole by the way, I don't know Namasole. Okay, but I'm not going to be able to get it. But you go to second Namasole, I don't know. Is there something that I keep blue band? Is something that I keep what? Chiburi. Not Tabantu Mukono. But now Buganda is Sidika. Buganda Mune in Abanya Rwanda Vaji Chiki Rakuchiko. Orokuru. Or Wabuganda. Kuriko Munya Randa Kurida Banya Rwanda Baganda. No Munya Randa Kurida Banya Rwanda Vedwanda. Kuliko muyindi akulira abe bombe kuliko no muyitala akulira abagule mwanyi kwigamba yo Buganda bagifura dale kirala buli muntu alowoza ku Uganda agumira kweni UP gamba wange senta mwe kintu kina kya kikutte ehe ate bane mwe temunkwata bubi abanyarwanda fina te tuli babi njogera ku banyarwanda baba teme bijambi juzi bateme masanafu simanyi jjo batemiyewa ekiro batemiyewa batemye abasajja baba wa majambi ne baba leta ku kitundu ne baba nuna kusawa mwenda na yeba yiyama amaje ewa bendi kito chiwanuka. Amaje ngo yagalo kakasanti nti Uganda ina amaje ne police. Gende wachi wanuka. E Masaka. Bwere ya bwere nga bwere kwa nachi. Bayi ye ya amaje. Na ye masana fubate miete miya bantu. Na ye na police gambia weti. Aha. Katituta nisobagwa mubufu. Na yenga robaso kukuteme na mungono we na mungona ya gamba. Aha. Katikumurundi kunogo kabwe gusembie yo. Mugenda kakasa. Nchitibagi na kudamu kutema mungu jambia. Masana fuasaraga njeni na mungona. Kusaidi yeye ya chigobe. Chigobe saidi. Inze. Kampala na emiru wanosina wisimanyi. Masana fuasaraga njeni na mungona. Bate mabantu buliru naku. Uganda tewali yobate ndambu abacholi bali olaba na abacholi bali abomulembe gwamini nobote tebako atajambi yatema muntu bakulimba era abachikola abachikola bakozesanga muntu kuba sasi atera sibe bachikola mulimwe yachikolanga naba wayiriza mbo moto uli waka kwa nyanya nyarwanda atataja kati nawo tuyina duyo mubye nyo kusingo munyanya waluli. UPDF mbabuli, demwebelelemu. Omusajja ne mumu wabiona. Mwela na Uganda nzija wano mbasomesa Bible and politics. Na ye Bible yokate genda kutuya amba iripiti. Mbabuli la, mbabuli ya chinonchoge. Bana ya tomu wana tomaze mwama nyineda. Nsomesa Bible chera gira chenyini.
njagala mbabuze bwe tuba tusaba tusaba Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tusaba Katonda wa Isiraeli osinga Isiraeli Katonda Isiraeli ojisinga Katonda diri gwanga donde great nation kati genda yo musinikire ke binyo omu Isiraeli genda yo musinikire ke binyo olabo bana asaba busabi geno mumanyire olabo bana asaba busabi ajja ku besa simu mutwe oba omuyisirayiri alina Katonda w'eggulu tasaba busabi kyokka bwamala okusaba akulumba bwe bamala okwebuuza ku Mukama basituka ne balumba musinga Isirayiri okusaba musinga Isirayiri Katonda olowooza gwe nga wayise Katonda n'omuyisirayiri n'ayita njagala nkubuuze bali baana ba Katonda kati njagala nkubuuze ekintu ekyangu tuve wanonze naawe tugende buwama tugende wafande Katongole umusabe ekintu nange musabe ekintu simukodo haa mugamba afande Katongole mukwano bulijjo nkubulira nebambi nkwegayiridde mpaya wo mutwalo nange nzije mugambe tata wa mpaya wo mitwalo itano nze wetano ntemerawo nagamba haa kati haa gwaniye haa nai okay ojja kukola boti ninda ako ngenda kuwa naye ninda nga ye wira atemye nga wira atemye simububi kati ne bwembeera gwe Nibwe mbera gwe nga nze nzize wamwe. Nenzi jangu nokaba nkaba. Chichi. Chichi banange chichi. Muze inyamba n'omwana we najja. Nawe noja tugende watatawo. Hakamba bugambi nawe soko sirike wamwe gamba chi. Nze akaba ne nsirika gwaseka ne bakutemera. N'omalo genda n'tukanya. Isiraeli bana ba Katonda gere gere gere. Gere gere endagano ya Ibrahim ne Isaka Yakobo fe tujiyingira mu lwa Yesu. Tujiyingira mu lwa Yesu atuulire ratuwa sibagame tumugwe mu amanyi Katonda atuwa atukolera nise bayina abaana hey. Tuli ba Isiraeli ba mwoyo bali ba Isiraeli mu mwoyo ne mu mubiri naye genda yo mumanyire gwe mugambe bugambi nti naye bannange waliwo ekintu Irani kyekola wano terinda Irani kukikola haa najja ne mbagamba omusajja agenda bate mabijambia ne musirika kakati wowe chichi abantu batano bonna batemeddwa naye poliisi egambye kuluno egenda bagwa mu bufu abatemenda mungona baliwa wabulanga nababu yanti meeting etudde mu state house kubijambia byasokera ddala ne mbagamba bane bagenda bate mabijambia apo tunao naye abakola constitution muli babi ne mukota constitution iyo nane mujuwa Museveni segiri nyali mukomera sewanya nali mukomera abatatanga muntu Museveni mu bantu abangi nnyo basse Museveni yatanatu ke kisera nga tasobola kwegaana Museveni yakekkiriza abantu basatu nti abonze mbasse basatu bona abakkiriza abalala bona bali abeeri yabasse bakuobote naye omulembe guno gwa Kyagulanyi guno gwe gumunyingiriza yakakakasa emirambo esatu yakkiriza nti ye yatuma bagende batte Kawooya mwana we waffe buwama waliwo omuntu omuleera ngambe nangamba mwana gwe nnyini ekintu kye ndowoozaako entegetege ne zinfwamba ne mpulira nga ngenda kufuwa konze kiki buli lwe nkulowoozaako ng'olidde watandise okweyogeza mbu bakuwadde emmotoka ate bwe mba nkutunula bwe nti oli mwavu mulungi oli mwavu ne ku byonyumya ewammwe muli baavu mwana gwe olabika ogenda kulya naye buli lwe nkirowoozaako entegetege zinfwamba mpulira nfwa nangamba ne bambi nkwegayiridde buli lwe nkirowoozaako nti ggwe oba Kyagulanyi mmwe babiri ne kubaako alya kuba tekyalumbuye ye yagaana okulya ye yakkiriza yagaana okulya mbuye lumbuye ye yamukkiriza lumbuye tajja kulya naye kati gwa neraliikiriza wiri kuba olabika obwavu kituufu ndi mwavu bannange naye ndi mugagga mu mutima batu omwana w'ebuwama nze ndye Kawooya azuukire bwebaba baagala ndye mu meeting baleetamu Kawooya bwe baleeta Kawooya mu meeting nja kulya ekyo nkibabuulidde bwe baleeta Kawooya mu meeting y'okulya nga bampa ekimotoka nga Kawooya waali ddereeva wange anvuge leero abeere ddereeva wange nja kulya ekyo kyemu aŋŋambye mpulira buli lwe nkusaba nti ŋŋamba naye ono omwana kati katandise is preparing us for bad news nedda tekisoboka tebakulimba nzizeyo wali Museveni n'agamba yatta Kawooya Museveni n'agamba yatta Mando Zebra Museveni n'agamba yatta Kirevu Sheikh Kirevu
Na ye yali abutala anigina nga seddume yembwa. Omoto uli waka kwa kaguta ye mwenyewe atataja mbabulira yakakiriza abantu basatu ebirala byonna ne bwe tulibireka. Ebirala byonna ebyombote ne bwe tulibireka bino byo yabikiriza bisatu nze nabatuma. I presided over my people's yazawanus killed Zebura. Ezo statement satu ziri ku record. Wabulo omutemu ali bweru ayina ayina aniigina nga seddume y'embwa ba MP baffe abatalina kye baakola bali mu kkomera naye UPDF mutudde. Wabula Museveni buli wabeera wonna wetooloddwa emmundu naye nga mukimanyi bulungi nti straight bullet gwekuba omuntu akubye toba na musango. Naye tamukimanyi nti straight bullet toba na musango oba nka bagireyo nka bakomezeewo. Kayima ye yatusomesa. Kayima nga akyali mwogezi wa polisi. Yagamba straight bullet ate bane straight bullet bazibadde. Negundi ono omusajja kino kisajja kino kiringa ekyalalu mwenjuki. Kino kyani? Twine. Kino kyogezi kya CID kye kyani? Ya twine, twine. Charles twine, Charles baine, baine twine. Ekisajja kiddugavu ekyogezi kya CID. Kyagamba straight bullet teguba musango kubanga obasigwa wagenderedde kakati ono kiba kimwekonyeko bwekonyi kati abayina ensobi okuyimiriramu ku buli esasi wabula Museveni gwe watula wonna wabaawo amasasi wabaawo abakutte emmundu mutabani we wabeera wonna wabaawo abakutte emmundu naye straight bullet zisobola okukwata omwana ow'emyaka ow'emyezi ebiri ye Museveni tayinayo straight bullet. UPDF UPDF musituke. Eze mundu Uganda yazigula kulwanyisa adui. Adui ali munda yejiri sanga kisote ntula muli awo mutudde. Yejiri sadeno Museveni mubamula tula Museveni agenda bamalawo. Museveni abattira muddagala. Museveni abattira mukugema. Waliwe ekikampani ekikola ekidagala ekikola ebidagala n'ebimeremere awuwa mu industry ya nzija drone zimazo tuka. Drone zimazo kutuka ku kikampani ekyo ekikola empeke. Waliwo ekikampani ekikola empeke mu Industria. Empeke ezo za butwa namaze dda okulinnyawo kasita nafuna info. Mbakakasa temukyalina mu mudda. Kamubeere eri mu finance, kawabeere wano mu delivery, kawabeere mu production, kawabeere mu wonna kati wende kye kikampani nkimaze. Mulinde bulinze ekigenda okujja. Nawe wenna omulala ali mu kikampani ekyo ng'olina ky'omanyi. Ennamba yange eri +974 33 93 963 9. Buli muntu yenna ali e Uganda ng'olina ekintu ekyakuluma ekinene ky'omanyi ng'olina bwino gw'omanyi. Waliwo omuntu eyasalawo n'akwata obulamu bwe n'abuwa Uganda yenze. Ennamba yange eri +974 33 93 963 9. Yeye namba yange. Gwe kimpe. Tewali kintu kyakolebwa kye sisobola kwogera ekyo mbalayira. Oli ya lwaki abeera yakikola. Nze ntyo kyogera ebyo by'abayivu. Abayivu be batyo byogera. Batyo byogera kati ffe abataasoma totunyumiza gaboozi twagala kununula ggwanga lyaffe. Ye yakikola nga teyaswala. Nze ntyo okwogera. Kogamba nze ntyo okuyogera. Nti kwegamba gashumba abakazi baamu mu bonyabonye Uganda. N'agamba kati kanve ku bakazi be Uganda owange kamwezaalire. Kakati mbunu nze bwenze. Inze achogela nze mubi. Ya chikola ye mutufu. Kwa gamba ye gashumba ye mutufu okweza aliro uwe. Shina mama munga nomu na gamba. Wangele kankole nga gashumba. Wange kamweza alire. Ere ye tia zala mwana. Neda ya kuwa wa mwaba yae. Hamuwa transporti tajia. Ate amweleza transporti ajia kusimu. Na gamba neda. Kanzaro wanga abere wano. Alitu ini wanu. Kakati mbunza achogera. Nze ndi mubi. Nze mubi okusinga gashumba. Nti Museveni ya sabantu. Nze mubi. Okusogera nti Museveni ya kwata. Yakuba abantu bomu. Nebi nyama byabwe n'abitwala n'agenda abyokya ku state house. Bananga omwana achogedde. Olinga yakikola. Museveni nga yakikola. Bakwata baddereva baba we bintu mukulya mu byokulya ne bawenga basobola okufuna sadaka kati oluvanyuma nga mugamba
buli kintu kye mbagamba mugende mu kinoonyerezeeko bw'osanganga nga kya bulimba ekirungi n'amannya nga bawa nabawa n'amannya g'abantu abaakuba bbomu ne mbabuulira ne gye baabatwala ne barakisi ze baabateekamu UPDF nababuulidde omuntu eyabasalamu ebibumba naye sinnawulirako nti mwamukubye essasi sireta gundinga eri hafubekiti waakiri ngiterekera ewiiki namba oba omwezi oba ebiri ne ngitereka nga nginoonyerezaako bw'oba ali eyo ng'omanyi ekintu ekyatuukawo Uganda ng'oyina obukakafu temunjokesanga temunjokesa tonjokesa kuba tenze ndi muzibu bw'omala okukiŋŋamba nyanguwa mangu okumanya awaani omulala gwe mbambuuza nsooka kakasa nti nno kyekyo gwe kimbuulire nze nja kukyogera Museveni atutta n'amasasi akisidenti obutwa poliisi UPDF ate abaana abaffe ne mutatutaasa ne mutatuyambako kye mugamba bye mutukola bwe bibanga birungi lwaki naye temubimukolako mwabamye omukisa gwa politics kye mugamba mwaba UPDF temuyina gundi ya politics gye muwulira kye mwagala kukola mwe n'abasiba mutabani we najjanga aniginanga seddume y'embwa ne yegirisa everywhere mwe temuyina political feelings eza mwenga muzikweka ezize kitazikweka ezize kikyaziraga ali ku musayibwa oyo omwana yali akubye ku mundu oyo nze nagamba oyo omwana bamumpe fenna batutwale batuteke mu bibira by'e Congo omuba muteke mu south omalaba muteke mu north bagambe mwenonye ekibira kicho cha mwemweka tulabe mukube sasi musibe muno omuguwa mulete nga muwalula paka mu Kampala mbalago mulambo gwe mweno musaga oyo mwana kikyamanyi kumaje kiche yali akoze bamupikapikano kumulembe gwa nyakayirima najja nagamba omwana badde atukwatidde koni isimanyi ani bajitani operation biche ye yali garamba mbo mwana badde akikoze banaye Museveni akazaale manzi Museveni akazaala muhoze badde akutekoni ani akulimba oyo mwana bamumpa nonya anti yanonya koni njagala batutwale mu bibira by'e Congo kubanga ebyo Uganda babimalawo tulabe nze mulage nti ate afande Katongole yali alina kubeera amekomanda mwene musaga basi zita abantu muli awo mutudde mbagamba omusajja abasaddaaka muli awo mutudde tewali kikolebwa kangende mu kigambo kya Katonda olw'obudde kubanga leero njagalako Bayibuli ng'ewera mbagambye kuba nsuga zaidi kikasatu mbagambye nsomesa Bayibuli and politics emirundi mingi mbasomedde Bayibuli nga Isirayiri ebeera mu kusaba okw'amaanyi n'okusiba okw'amaanyi n'emaliriza nga egenze n'erumba omulabe kituufu bannayuganda tusabye twegayire Katonda tweyongere okwegayira Katonda bwe tuba tulina ekivume Mukama akitujjeko bwe tuba tulina kye twamukola Mukama akitujjeko naye tetusigala nga tutudde mirundi mitono nnyo ate era n'egyo emirundi n'omulundi ogwalinga ogwali ogw'okukakeeka gwe mulundi gwe nabasomesako ogw'ebyomu mirembe essuula abiri ogwa Yekosafaati Katonda yabagamba n'abagamba temukwata kyakulwanyisa mugiraba abatendereza n'abasinzisa musoke mukungane mukwate engoma n'ebivuga mukirire mugende mubasange newankubadde bo bayina mugende mu bungi nga bwe mukuba engoma nabagamba mugule engoma nazo z'abalema gwe mulundi gwe nebagenda okulwana nga tebalina kintu kyonna mu ngalo kale waakiri tukole ekya Yekosafaati ekyayoswa bwe kiba kiganye ekyobasalako emitwe
Echayo swabwe chiba chiganyi chobba salake mitwe. Wakili tukole echayo kwa safati. Tugambe mukamati. Fena tugeze Bible gamba. Yasoka na aba teka bonamu. Bonana aba briefinga. Nebali inda mukama. Nebamara nebakiri labo nanga. Bayimba buyimbi. Tuliambale ngule papwa. Tuliambale ngule pwepwa. Tuliambale ngule olutalo. Nebakiri la. Nebakiri la. Bali nebe fumita fumita nga banobajia. Muma nyicho baba ana chebali inzi. Muma nyicho ba UPDF cherinze. Buliwa UPDF agamba. Noba na Uganda batu yambe kari noba gire. O mara ya kugambye bwati. Kati ya uli lesanyu kubasobolo biyo gerako. Omusajja ya gambye. Omusajja omukambwe nyogo bayita omara. Ya gambye kati mpuli lesanyu kuba kati nsobolo biyo gerako. Nsobolo biyo gerako. Elita sobola biyo gerako. Kwa chitegede. Kati mweba na Uganda wate kukuba weche tulino kukona fena. Bible ya gamba nebo chiba. Niba chiba peaceful nge chari echa yeko safati. Tuina kusitu kafena. Waburo musajja ya teka we chintu wechifana na. Niwe furambo okede kuduka. Okede kuduka kugulao. Nova yonga ato kaba. Kati wagulide wochi. Wa musajja ya bagaye mugende muri muwogo. Na ya muwogo ya agulikako. Ya muwogo mumulina. Ya soka na kuata kasanyi. Na akayuwa nekari ya muwogo wa mwye na. Na alete akawuka akagenge waza. Mwogo lule tate vikora. Yena na jake vitulu tutu watu. Mwogo ya liludawa. Wawala mwefu debize. Ena kwezo njina mkwano guangi. Ya ngamba na ngamba banange wile. Wile tuwa vuka fenda boda. Na wile onera vide. Wile onera vila sabo kuro kuma kati guageze. O mtuwa gulingo guamu nyagwa. Wena weno nyiri lakati wanera vila ndi wano. Mbona abona sina pichi pichi. Toso akumpa pichi pichi musajja munange. Ngateni nabana abana bange bakuita tata. Kasta ya yogira kuchabana. Aone maranji yango musajja bwaiya. Ulire nsonga. Nemufunira boda boda. Mpia tuku. Najisa kabu sasinange teyali yange. Ungambi umutu wangaye mbunu mfana nubuavu. Na ye mujoga. Na ye mujoga. Mujoga. Angambi uwe nkulabu ulika sajakavu. Na yetu yambe tolia. Ulira. Eramu nange sinze na jugura. Nemufu ni laboda ni njimua. Njimua mu December anga mukaga. December anga mukaga. Nangamba abana bange bagenda kulia kunyama. Panange wile nguo koze chintu. Ate ni landi lodi ya bada manja, ndi bubi, ne muongele kumi, ne mugamba kakati njaga logende. Ofuge bode yongo li concentrated. Ye landi lodi mujemu. O, nangamba, ate kati choko zengendo kuwa sente nzo, gumni zo mpita wako saga. Sente zengendo kuwa. Okuva mu December nge na kuzo mwezi mukaga. O, kutuka guno ugo kutano. Ampade mitwalo nkaga. Almost buli mwezi abadde ampe mitwalo 10 buli mwezi eyangamba ngenda jivugaloni buli naku 10 mitwalo 10 he buli naku 10 mitwalo 10 nkugambye mu mwezi almost mu mwezi 5 ampadde mitwalo 9 he kakati eri jenna musakira ne bangamba kakati baddo gamba chi. Baku vesimu ni malo jiku ataka sampu ilanga webone ngamba. The telephone number you have got is not available at the moment. Please try again later. Ngati nzenjo gira. Nga nange weno nyori. Namaze muja kopi pichi ya bandi. Kati mwefu uraba kora. Mubuzo wange chichi. Soko lindeke bintu tebina bana awe. Chikulu mwabebu elu mulo uza bine bintu byangu. Linda kwa mwamuli yeyo mutude mulo uza chiri eno. Nemugamba mbuli ya chichi linda kwa linda kwa gwe linda kwa. Kati wabate mwinabia mkoralu achibo tuba ita temuja. Naye mukera kwefura bize. Ngenze mu town. Naye mu town mwinake mujayo. Mumanye yakatwala. Mumanye yatwala kalikalike wajanga mu town. Omusajja yagamba nga buli omwadde nakavera oyonafwa. Oyonafwa kati akavera mu kyakaleta. Naye era mukera kugezaako kufarana nga abaleta akavera. Okimanyi nti abantu mu maduuka e Kampala obeggalira mu maduuka ngeza transport zibuze ezimuzayo ebunnamwaya. Kuba kakati ebijambiya bilinga ebijambiya. Ate okusanga ebijambiya nga atambula. Edda batambulanga. Nze navuga boda boda nkubulira. Osanga gurupu y'abantu ku Namirembe Road gwe notika. N'ogende ekakiri. N'okomawo n'obasanga ennamuŋŋoona. Ye namuŋŋoona.
Nodamu nootika nogende nansana. Noba sanga kunoza ni bypass. Noba itako noko mawo no, nogende wakiso. Noba sanga kumasitowa. Nodamu nootika notuwalo we mende. Noba sanga enaruvuli. Nga batambudde kuva Kampala kati olwalero bati okutambula why ebijambia kakati agera awo neyebuzabuza bwati alinga balancing ebitabo abalancing abichi byatatunze nno neyeba kamudduka nebazawo ekibati era ekizimbe lwe kirikwata omulira awo simanyi nabukera akedi simanyi nekikwata omulira ekiro oli wulira embaga wewe mushara wange yasuzeyo bajja musanga yenanga muyonga yefunyiza ali bwati Wewe. Chichi yasuze muduka. Wacha asura muduka. Te yatu unze yota inazi muzayo waka. Wawula tuwa gamba musoke mujie tugende tukumeo mwoto. Omwoto huli waka kwa mwozi. Ye mwenyewe atataja. Hey, abo chechizi mucha Uganda. Wawula mwebu zaabuza. Kakati omusajja na mujie kwa boda boda. Haone nkubiroli na njini gundi. Na mkamba, kwa gamba abuli jio nkubira. Kale mujo sikuulira nno munnange naye mune pipichi njijeyo kale senga ati bulijjo njagala okukubulira ekikwata ku pipichi naye lulinga sina kye mugamba nangamba munnange bulijjo okukubira nga gundi ekamba the telephone number sorry esimu zebweru bwezityo omanye esimu zebweru zino sibanzi buzibu okukwasa nga nange omwana anjokesa mumwabadde mwagala nkoleki wulira jo twakomye Mukama Katonda wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo jangoso mese oyigirize batabani bo ne bawalabo mulinya lya Yesu nze mvaawo goke osomese oyigirize mulinya lya Yesu amina ulira jo twakomye nga Bible egamba bweti nga bajonyeseza nnyo Isirayiri tuli mu kitabo cha Judges ekyabalamuzi Judges chapter 6 jo twavude ku verse 1 ne tukoma ku verse 5 Katulalelela tuzeyo tuvude ku verse 1 paka verse 10. Tugenda koma ku verse 10. Encha tujja kuva ku verse 10 tweyongereyo. Naye wulira. Bible egamba bweti. Twakomyenga bajonyesa Isirayiri bagibyeko buli kintu. Bible egambye nti abantu bali balinga bangi nga bwe bagizinda babanga nzige. Nga bajja ne bagizinda Abamerici, Abamidiani n'abaana ab'omu East. Nebajika, nebajja nebasala ko Isirayiri, nebajijonyesa. Bible gamba nti mubunje bwabwe baberanga nga nzige. Juzo musajja yakamala okutugamba nti bali mu Uganda abantu miliyoni 11 ezo nzige. Kubanga minister w'enzige yatugamba bwati ezo nzige zitambulira mu miliyoni. Kati ekibinja ekyaze kiri mu miliyoni nga 11. Kakakati ate none yatugambye nti ezo ziri miliyoni 11 zonna nzige zivudde Rwanda. Yagambye ffe tugenda okusalawo hani awangu nakalulu. Kakati atema bana Uganda mtu demulinda kalulu. Mulinda kalulu mukakasa genda mu history wa Uganda ombulire dilwe balonda omuntu nalyanga bawera miliyoni 11 ne bwogata asinze na asinze ne gwadiride teziwera ngako miliyoni 11 bwe ziba zaali ziweze runo atera abantu ba ne bakwata obululu bwaffe bwonna ne babulekayo n'olwaliro wakyaliwo omukyala abukumi sesigiri omukyala yali alina polling station ngeri waka uwe Nebajjamu ebirulu bya kyagulanyi ne bamugamba bino ebirulu bya bisanga wano. Abemagere bajja bikima wano fite tubitwala bino bisusse kwata. Omukyala n'olwaleero tabonaabona na bikuma sigiri. Hajjayo kyagulanyi. Ambulera. Wabula ne bagende wa bugingo ne bano nayo Museveni. Mumanyi polling station yali ewa bugingo yamala wiki namba simanyi naku nya nga batikinga basi abantu kisanvu. Kisanvu obwakyagulanyi obuli alaali babumulekera his excellence bw'oba oyagala obululu bwo ngamba nkulagirire w'oba obukima gye buli. Olaba okuva okulonda lwe kwaggwa omuntu akyabukumisa essigiri n'olwaleero tamanyi nakumanya oba n'abumalawo. Omwana yafuna akalulu oyo bannange. Wulira. Abanyarwanda bali miliyoni 11. Omukuru w'abanyarwanda bavandimwe ye yakyogedde ekyekyama. Tebakyatya nako ejjogo lyabwe tebakyali kweka. Wabula waliwo bamuwonge, waliwo bakatumba wamala, waliwo babali ku ddembe, waliwo bakatamba, bali mu UPDF katamba, akulira kakiri bara kisiri, katamba. Damulira, simanyani damulira.
abasajja bali milioni 11 oli awo mbuno gwo kulira enkambi kati otuyambye echi holi awo lyafande korokoro yine ekisaawa otambula n'ogusaawa gwa UPDF toyina kyotuyambye hoyina buvi hoyina bitoji bimyufu biringe bya ASP gano mayinja temunzalawo eno si design jeno wawa nabera bwati mudanga mune munzala wazala wawa no yeno jeri abera na ludda rumu mudangamu wamba ulira na ye mtu yambye echi ulira bible gambye bweti ne bajonye sa Isiraeli nga bwe bagizinda babanga nzige ezive Rwanda Isiraeli ne bajononera n'ebirime ne batwala n'ebisolo byonna Isiraeli n'esigalirawo bible gambye bweti ne batandika okuzimba obuyumbo bw'okubeza ne badduka ne bazimba obusiisira ku nsozi ne bava mu bitundu bye balina okubeeramu ne beekweka abalala ne basima empuku ekyo kitegeeza fighting for survival kubeerawo abantu beekaseesa obudde bwe buziba batambula ne basula mu nsiko e Uganda abantu baleseewo amayumba gaabwe basula mu bitooke kibizeemu ebyo wakola luli bizeemu leero katukugambe ebintu bizeemu ate Museveni ebintu ebyo ne luli tewabirwanyisa gwe wabikolanga guno omulembe gwe gubitegedde oba tebeyalwanyisanga bizeemu oba teye yali omutuufu oba temumugambe bye yalwanyisa bizeemu bizeemu banange bizeemu bizeemu omuntu tuli wali Isiraeli bwe yalekanga we nyumba n'edduka n'egenda esula mu nsiisira tuzeemu walinga omuntu omuntu asula n'embuzi mu nyumba tebagibba kubanga enzige zaatulumba zaatuzinda ziri miliyoni 11 gendo deyo owulire sempi jalo yatusomesa ku nzige yagamba ate enzige bw'eba ezaala dduka kubanga emwe ebiika miliyoni 5 miliyoni 5 kati bwemba temuleese sente ne kabatanda ne zimbala zibiikira wano mu Uganda wano mu Uganda muwedde ne ngamba bannanga abasajja mubawe sente abasajja mubawe sente bwe twaba wa sente tugenda okulaba ba UPDF bakute bomba bakute emiggo bali mu nsiko iroko jende iroko ne ngamba ye miliyoni biliyoni zize twagize ezo nti ennyonyi zigenda kujja ate zigenda kuva Isiraeli Isiraeli yokka yeyina ennyonyi ezifuuyira enzige zino naye kisaana nnyonyi kunzo atosio bannange bagenda okutulaga abagobe enzige mu Uganda ebbomba zino ezamukolemukolo ezifuuyira ennyaanya baba ne ngamba niye mukama niye sebo kakati sempija minister bwe yakola bulungi ennyo mu nzige kakati wa defense wabula babateme ebijambiya omusajja yagambye abanyarwanda miliyoni 11 ziri mu Uganda nga nakamalo bagamba zitukira wa bugingo lwe balonchinga yajja ne wa bugingo nagamba ha wabula banange tuzze mu bungi gwe bana bantu bonna bajawa ko bugingo bana bantu nzemba lina wano nzembalina abantu nzembalina banange nzembalina mubona nzembalina nengamba abasajja batulumya nga abasajja bali balina n'emigo nengamba munnayuganda kye yafulumye nave namungona najja n'omuggo kale katugambe munnayuganda kye yavudde Masaka okujja mu simanyi overnight whatever pass over n'omuggo Yesu ulidde akagundi bwati eyo nga nkola ya Kinyarwanda nemba gamba ne muwakana doni egenda okujja ne gamba bibu babo baze lera masoga n'abamyuka katika babatema amajambia babo baze abasajja tebasonyiwa bo babateeka mu masanafu ne babagamba muteme buli ekiyitawo ne bwe bambwa te sala wabula mu mwongera kukaaba naye wulira bayibuli bwe gamba Isiraeli bwe bamala ogizinda ne bagikola bwe batyo bayibuli gamba bweti negwa mu maaso ga Katonda ne bakabirira mukama Bible gamba bwe bamala okukabirira mukama nawulire sala zaabwe mukama najja nayogera nabo n'abagamba ebigambo bino n'abagamba muddangamu mwe mwankuba entiisa muddangamu
kati mwe kambabulire nze Katonda wa bajjajja mwe. Era nze nabajja ne mu nsi y'Emisiri, ne mbajja mu nnyumba ey'obuddu, ne mbatambuza ne mbaleeta ne mbateeka wano ne mbaddiza ekyali ekyammwe kye baali baatwala. Naye olw'okuba nga mwakola ebibi mu maaso gange, y'ensonga lwaki nabagabula. Naye kati okuva n'olwaleero temuddamu kutya Katonda Katonda wa Bamidiyaani, temuddamu kutya Bayali kati, temuddamu kutya Mukiwezi, temuddamu kutya Mukiwezi kuba nze nzize. Kubanga kati mukaabye ne mpulira, kati wano we mbagambira nti tukaabirire Katonda eyo feeza eri awo, enkya nzija ku feeza ey'okubiri, kiki ekyaddiriranga Katonda amaze? Byakomaawo nti mbanunudde mbanunudde tebalina kye baakola. Kati ate nonno leka ngendeyo, balina kye baakola. Omusajja yali omu owa UPDF nga bamuyita Gideon. Ngowayo PDF omu wa SF somu bwagenda okusituka. Omusajja omu Bayibuli yamugamba bati Katonda yamugamba gwe Gideon gwe gwe nonze. Gideon gwe gwe nonze. Bayibuli gamba ati kato esala bwe zaatuuka nga bakaabye bulungi beenenyezza bakkiriza bajjewo ekibi mu maaso gaabwe. Katonda n'atuma malayika najja n'atuula wansi w'omwera. Omuti gwe bayita omwera kati gwe omuntu nga wali obaddeko mu bitundu bye nga wali ogenzeko mu bitundu bye kakumiro kakumiro bukumiro bukibuki awo kiboga side awo awo eriye ebyeereza erimu emyera omwera ndozo omwera mwanyo gubanga akasaana naye nga gulina amaggwa mawanvu bwegati era omuntu bwakugambanga nti gwe omumanyi owalampye omwera mannyo dduka omwera mannyo tebaguwalampa tolina w'olinnya tolina w'okwata tulina w'okwata tulina w'olinnya guguva ku bino bye mwawalampanga gafene g'abandi ne mugabba ne mudduka ne mugenda okka ne kifene mpola bw'oti ng'okitadde mu kamwo n'ogola kinogole nokka bali wali balya kyamisana n'omala n'otambula namwe ne mutwali ne mulya gafene bwe mumala ne mutulika ne museka ne mudduka oyo si mutabani wa Katongole bagenda okutuuka nga zibulijjizo n'entuumo bw'eti zonna muziridde omwera tebaguwalampa nedda omwera tebaguwalampa naye Bayibuli egamba nti malayika najja n'atuula wansi w'omwera n'alinda Gideon. Gideon yali yeekwese ng'ali ne kitaawe nga beekwese bali mu kugiraagira eŋŋaano mangu bafune ekyokulya bagikweka badduka tebabasanga. Malayika n'amugamba gwe musajja gwaga amaanyi g'oyinamu ago gennyini ago Katonda gayimiriddeko gw'ogenda okutasa Isirayiri gw'omu. Genda n'amaanyi go. Gw'omu bw'ati gw'agenda ogenda n'amaanyi go. Genda onunule Isirayiri. Nga budde Abamidiyaani mu maaso go. Uwulira omwana kye yayogera. Yagamba maama nnyaba ate nze nga nfudde. Nze nva mu famire ennafu. Nva mu kika ekinafu. Yali ava mu kika kye bayita ekika kya Manase. Nagamba ne mu kika kya Manase kye kimu ku bika ebisembayo okuba ebitono mu Isirayiri. Ate nva mu lunyiriri era olutono mu kasolya akatono musiga eryamenyeka waliwo ffe twafumirangako ku masiga agamenyese ogapangapangaana ne bagamba bannange yemmere mulabanga bwe ngitaddeko bagiteze obuyinja bannange emmere yomugirabe essiga eryo lyayo yati wire vaayo neŋŋina nvumbika y'ekimmonde endeka y'ekimmonde ne nkoona ku siga ayayaya kiki wira yiye emmere wira yiye emmere wire saabagana mu kiyungu gyangu ne olumala okunkuba nenzirayo nenzijayo kirumonde kyange era ne nkirya kuba kyo nnali nnyino kira kuba mmaze okisasulira emiggo ate nkirekeyo wira atozeeyo mu kiyungu mbadde nnonye lumonde wange ningina uwakiri ne mulire gweru naye nga mulidde naye wulira omwana yannyonnyolanga ava mu kika ekinafu ng'ava ne mu ssiga eryayatika bino ebintu ebimu tojja bisangawo ndi mu kunnyonnyola kyawandiikibwa nkulaga engeri gye yava mu kika ekinafu kati gwa wayo PDF anaakitukolera tosaana kubanga ova mu famire ya Amini ogambe banaesenga wabadde wava mu famire ya Amini kale wakirisenga wabaddewo mutabani w'obote nedda gwe mutabani wa Kakwerege ava mu kika ky'Abakwerege osobola okubeera hiro Gideon yali mu ekyo ekika ali mu kitabo ky'abalamuzi ba Isirayiri y'omu ku balamuzi ba Isirayiri yalamula omusango gwa Isirayiri ne Midiyaani newankubadde nga yali ava mu kika ekinafu
go wayu PDF mutabani waka kwerege osobola okukuma omwoto buli waka kwa ya mwenyewe atataja osobola okukikola ne bagamba breaking news banaye wali wayu PDF afande ara o fulani fulani abadde tayina chepe mwateka mbabulire abamaje bonna abakoze ekintu kyonna abawambi government tekubako jeno babera oba sergeant simani sergeant do simanyi kopolo bichi simanyi ekinene nnyo baba bakano bijeno biba byakwerega bijeno bibera mu SC biba mukulya bwoba ono chikola togamba kulayi jeneda gwe muleke tasobola chikola abo baba jamu amagezi baba jamu obwongo ne batekamu ebyenda mu mutwe mumulaba kuzunga bwati omuto munene omuto gulimu byenda bwakola bwati bigweno bwe byunzike na deno bibogera te babimanyi abuto bagamba gwe koporo gwoba ochalimu gwakuma kukota gadi wali gwakuma kukota gadi embuya ne bamuleta uya afande huko afande mwena muberarati afanda anakuja anafande afande land forces anakuja jiteke mchemba kora kwa fungua safe sirika fungua safe baje wali atuse we badiri sasira Ige kafu ya kichwa ne towa isira bega ne weka kuria wewe mwendo wala ka pwa banange chichi kuro rojo kulaba abakuwagira bonna baje bakwetolole temumukwatako kati akoze eki omwana kati omwana akoze eki omwana mumukwate ko mulabe enkambi oja uluze mu bibiri Breaking news eje, mutabani waka kwerege, bandanga chikoze, kakati mutabani waka kwerege, akumwa UPDF, egambye tiwabawa mukwatako. Ngova mchika eje singe ili ayatika, ili amenyeka. Osobola kuchikola chino kuchikola te chisana munene nyo, chisana Gideon omutono. Gideon yali yekwese no kwekweka, UPDF mwebe ngamba wama, sina mulala gwe ngamba eno njiri. Hey, waliwo musajja ava mu kika ekinafu, ava mu kika, hey, bamujereganga, ye bannange bo yayimba biki, ne byayimba tetubitegeera, omwana muyaye, yenna bw'atambula amenyeka, omwana atononedde abaana, empale bazisibire no wansi. Abaana basibye amalaasi n'agajjako. Omwana anywa enjagala gyesonyiwa. Omwana bannange yenna yambala emisweta n'agivaamu kati yambala suuti kati ate batuzaayo gye twava kati tulituuka ddi gye tugenda mbu oyo mwana anywa enjaga oyo mwana yasmitinga sali musali naye bannange oba gasumba alina amagezi gasumba lekerawo okulowoozesa abantu nti abanyarwanda ffenna tetutegeera abanyarwanda tutegeera sali musali yajja n'agamba bannange oyo omwana yakyuka omwana oyo nali naye kituufu Nyumana yagina natandika okwagala entebe omwana ne bomukubira takwata omwana ne bomuyita tajja sati neegala njogere nuye mwana kubanga nange nali nnyina group gye nga nkyali muvubuka emyaka egyo nze nali leadinganga red top naye omwana alina red top yonna yagitutte njagala njogereko naye omwana yagaana si yoli gwe neyogeranga naye luli naye omuntu yenna asobola okumuntu asaako nnyamba omundu etere wabula omunyarwanda okuva e Rwanda atugamba oyo omwana yali ne salimusale kwegamba ffe tetukimanyi Kogamba fete tukimanyi tino yali ne sali musali oba twerabira ne bannange oyo mwana yalinga ne kayihura ekyo tukimanyi nti kayihura yamunoonyaako ate naba mukwano gwe ate naba mukyawa ate ne bayawukana ebyo tubimanyi bannange mutuleke munamwe yamugambako namugamba kayihura munnange busajja bw'obugambe nti busajja bw'ote bunkwata ekati ebyo byonna tubimanyi naye ssebo omunyarwanda yabitegedde eggulu abitubuulira kakati ffe abaalinga naye ababimanyi tukole tutya bannange wamma ntwala omukisa guno okubagamba abanyarwanda ffenna tetuli basiru abanyarwanda tutegeera abamu naddala abaakulira naye bannange bwobanga wayonka amata ga uganda mu buganda naddala Naddala ne mwacholi awo nga wayonka amata ga waawo mu busoga waggulu awo n'ogenda mu sebeeyi n'oyambuka waggulu ne kalamojja nga wayonka ku mata aga Uganda tosobola kutegeera nga nga adui anyanya bali banyanya abatuufu be bano
Salimu Salala ajana yagamba banna embega yide banna Uganda mungabire ASP omuntu enasobola okuntu sako no mwana anjogereko naye era banna mawulire baddukirawo kakati Salimu Salala gambye ntina yagala kongerako naye zine nsonga si zange naye za gwanga zine nsonga za gwanga si zange naye mugambe ki bina limugamba byaggwa bine byange naye byaggwa bino byaggwanga Lero katolo bwa magambi gasumba wawidi wawomye umusajjo yutagenda kuddamu nayo genda kuvamu nga gwe casualty abamumanyi yamugambi togenda kulira kigambo che nayo gwa ruti nkudde filiza hiti wama uli ya Bible bwe gamba Gideoni mutabani waka kwerege yetya nokwetya nazzaayo akatambi mabega nagamba inze mutabani wa Katongole abapakasi b'omu Buganda ntandikire w'ekintu kino inze malaika namugamba genda okikole kati enkya tujja kulaba kiki yakola enkya uwe tutandikira kiki yakola mutabani we ava mu sige ly'ekitundu ava mu kike ekinyomebwa ava mu kike ekinyomebwa kike yakola owayo PDF ali awo ng'obanja n'emyezi gy'omuzi omwaka mulamba waliwo omusajja gwe bakuba bomu waliwo abantu be bakuba bomu be bakuba amasasi ng'okuva lwe bava e Somalia n'olwaliro bakyabanja ssente zaabwe ez'e Somalia naye gwe owayo PDF ali awo oli awo otudde tosobola nakuyambako ku munno naye gwe omunafu amaanyi agali muggwa alabika ng'omunafu gwe baatuulireyo wansi ate mmwe kambabuli najja wano ne mbagambako wano omukazi abonyaabonya abaana ba mujjawe n'atiitiibwa ababe kati ye n'alowooza mbu abamujja ababonyaabonya baakubye enkuba bo ne bagenda ne baalima mu nkuba bo ne balembeka amazzi gwe fuluma ogenda olembeka amazzi wamma mugende mwebika empewo nnyingi temuwulira mpewo wamma gwegenda oyugira amazzi omwana nagenda asala olugogo n'alembeka amazzi enkuba n'emukuba ye n'akapa ababe beebase naye baba bayingira emyaka 18 waawaawaawo olinga enkuba yamukuba n'okugiwulira takyagiwulira enkuba n'emukuba n'agenda n'akola ebyoli ne biyingira ne beebaka kuba bye byamanyira kwebaka bagenda okuweza emyaka 25 nga bino bikima amazzi ku kyalo hey bichi mamazi kucharo kalika sajja katuke bakubyanga kebakubyanga enkuba ngenkuba yakakongoka kote chaina chikakola omusana tekachagulira enjala tete inga tukatisa tisa na njala kubanga bali nga bali yakone bakachima kuruzi kune bakatuma kuruzi ne kava kuruzi ne bakagamba ate enkuze echeggulo teziliwo mbuna toso okolye soko gendo lete enku ojja kulya ngo okomyewo agenda okudda nga amazzi ge yalese gaweddeko soko gendo lete ekidomo ekinasulawo osoko olye emmere yali akyaggulo nga bo balidde ekyenkya n'ekyemisana agenda okutuuka mu myaka giri nga tomunyumiza njala tomunyumiza nkuba n'alyoka alumya abayaye ku kyalo baba wama biri mama ye yabikola oba mama ne bannange yaliko ki wamma mpayawo olukumi baba mpayo olukumi ate nno namuwa namugamba kwata lukumi bitano. Genda. Baba webale. Yoba mama yali atwagaza ki ate nno oli mulungi baba. Okitegedde. Kati ekyo example njireta. Mwe abayo PDF be babonyaabonya ab'okugulawundi mwe mumanye emmundu. Lwe muli esuula mujjulume mujja kkuba ebyo bijjeno. Ebyo bijjeno ebyo ebiri genetically modified simanyi modified simanyi biki. Bakwata Katonda ne bakasibako ekiribia ne bakasibako ekigundi ne bakasibako egundi ne bakasibako n'olaba ekitunda kiri awo kinene kitambula kibigula bwe kiti bakirosa bulosa waliwo embeera gye kitasobola kutuka mmwe bakopolo bwe muneesuula mujjulume ne mukwate emmundu mujja kuba bijje n'ebyo mu bikube bijje byekweke wansi mujja bijje ly'embuya waggulu bijje byekweke ekinnawataka bannaye muleke nnyingireko wano Felix Vowan nkugambye Katumba wamala yekweke wana mukadde namukadde mugamba sebo gwoleta kuna amasasi gwatonnya omusaayi gwayingira wano kukugamba bajenga bagoba omusaayi bayingire wange fuluma kale maama nze jeno genda n'obwa jeno kirira genda manju eyo wali yekigundi n'agenda neyekweka mu kiyumba ekitannaggwa
genda jeno genda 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 wansi genda genda nagamba mama genda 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 vo wano oleta wano musayi baje bagusange wano genda Katumba bwe yavayo yagambye yagamba bwa maze kulaba people power nge kunganye agenda gamba neba nayo no mwana banna mulira chi Katumba nagamba vayo Uganda wagana nze nga na vayo gwani atavayo gwomanye chanzi rusa gwebera yo ulira munaye maze kulaba people power nge ejize abantu mwe mundesa abasajja ne Katumba babadde bamwagaza chi atenga luri yagamba people power Katate fwe tukirize people power. Ati ya kati people power weze nengambo wangi. Kati people power angabu heri wawo. Abasajja bankubye. Kati na ye muntu alawa. Jeno mudwaliro. Kale muntu alena ye wa. Ngane dwaliro alitia. Mwemubye na bila nze mbiju kila. Omuzee yomukade ya mugamba sebo jawa no musayi. Jawa na abasajja bagenda kujanga bagu gubelela. Gela. Elabu ya tuka ya bagamba mugu gubele rengabwe kugenze. Nze wange temuta wana. Mweba kwa polo bani basajenti. Basagiri meja. Mwa baso kila kuba private mwe beba kubye nkuba mwe mumanyi biri biri wakuba temumanyi manyi ge mulina temumanyi manyi ge mulina echo kigeno inza no kuchikwata oinza no kuchikurulo okuguru no kijja waguru embuya no chikirize chinda watakanga chiringa chivuga gogoro e waffe wali yo lusozi nengenda ntula ku kibo batutumye nku ne ntula ku kibo ne tukira wansi today waguru nga tuchikutte ne tukira tata aliwaka nalabanaga Naya baba nanga balinga abange. Naye ndagamba wire. Wire. Ayayayayaya. Muganda wange kibote tetwakisulawo. Muno tuvuga gogolo tugendo tuke waka nga mayinja gali dempale. Wire gendo leta amazi no ate nga no wera bidde. Ogendo okola boti ngempale. Wire chichi. Mbadde ntudde woni sitegedde bempale yange badde chi. Na simwe mwabadde muvuga gogolo. Wama katusabe. Uyu musobola okumuwa lulanga abawalula gogoro ne mumu jembu ya ne mumu kirize ekina wataka agenda okutuka ngo omuntu mugulese mu makati kati gakasozi waguru wali omoto uli wakaka ya mwenyewe atataja musobola bakwata abasemanyi jeno muhozi David semanyi jeno na yeru yo genda onywedde erweru jeno mumugende kompola Erweru mumugende kumpola Erweru jemu muze buza kusaidi eno Tuna amusiba luvanyuma Erweru jenu Chis echo chikuba Mbabu ulira Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo nkweba zizoro na kuroro alero Mukama twagala yo Gideoni omu Ya nasi tulabanne Mukama twagala yo jeno Gideoni Gwewe nari mumajenga gwe Gideoni Ene njiri jiulire Kwa gama gono za ruwa chiteba kutuma asimwe kakwelege. Niba kutuma Gideon. Gendo usome Gideon. Judges chapter 6 and chapter 7. Gendo usome Gideon. Bwono manyo mwono tegera Gideon yani. Omusajja yayimba na gamba. Mucha kutegera kireva yani. Kireve nsi ya leta. Ubansaba. Mujja kutegera Gideon yani Gideon ensi ya leta Uganda webogera Gideon situka temuiza kuanga mu PDF temuli mu Gideon bwo basigwe Gideon wetume Gideon kubanga Israeli techa ina nsoro jerunda waka bwo basigwe Gideon bera Gideon lero kubanga Israeli techa ina cherima Bwaba sigwe Gideon wefule Gideon kubanga Israeli techa ina wiraga. Bwaba sigwe Gideon wetume Gideon kubanga Israeli esula munsiko. Bwaba sigwe Gideon wefule Gideon kubanga Israeli esula kunsozi. Israeli esula kumpuku. Israeli esasani dama wanga gona ntegeza Uganda Buganda. Uganda esasanye. Mugera na mugamba atse abanyankole batere mbundu bali wano bakwerega tuli wano twakwerega abanyarwanda abanyankole kakati atenze wonangu ayo era bo babawo olukiko nguruna kulumwa abanyankole bayinayo abanyarwanda bayina abaganda bayina kakati ntula one mbuzo banso kenziru keno ngende keno nzireno nese bonange ndi mugezi ngenda mu baganda ei ani goyokesa ngenda mu baganda bandabe bagambe ne uno muganda sebo wali yo lunaku lwa yili byandutya bagamba omusajja gwe bayita Felix Kulayige omufalisi ogumanyi nagamba omufalasi ngumanyi ntiva mu motoka tula wali tukugambe mufalisi tugamba mufalasi
Wamma mukama jangu osisinkane Uganda mu linnya lya Yesu. Nsabidde batabani bo ne bawalabo bano mukama basisinkane bawe emitima gyabwe byagala. Naye mukama Uganda situlayo Gideoni. Situlayo Gideoni n'abasajja nga baabo. Israeli eddemu erime, Israeli eddemu ekungule, Israeli eddemu erunde, Israeli eddemu erumya abayaaye, Israeli eddemu eterere mu linnya lya Yesu. N'abalwadde mbasabidde mukama abawonye. Mukama abasisinkane buli omunga okwegomba kwe bwekuli. Abalwadde mbasabidde, abali mu mabanja mbasabidde, abalwazizza, abafiiriddwa omukazi yaziisa abaana basatu. Omukazi waali mulamu. Yerabidde n'erinnya lye. Tusobola dijjukira. Kiki Muhoozi yasaddaase. Naye mu UPDF tulina mu Gideoni. Atudde. Olwaleero malayika ali wali wansi w'omwera akusisinkanye. Bino ebigambo by'owulira. Malayika wa Mukama yabikugambye. Mukama abawa omukisa. Gwali ogamba nti ayi Mukama olunaku lwaleero mpulidde ekigambo kyo. Ne nsikiza n'omutima gwange. Ne njatula n'akamwa kange nti ndokose. Mukama ndokose mu linnya lya Yesu. Amina. Katonda omulungi w'ekisa bampeera omukisa. Badureva mukyuse bwe mulya. Mugenda kulaba nga accident zigize. Mwe kampani za zebiduka. Mulonde wa wantu we mugule emipiira. Mubeere ne geje entuufu nga mumanyi nti guno mupiira mulamu. Eno brandi namu bakwata ebipiira ebikadde bye baalinga. Basala mulugabire wa kisekka. Ne babikwata ne babitwala mu makolero. Ne babizzaako enjola. Katumba wamala ministry yo eri under attack. Sebe debi zimbe biebigwa. Ebidi eri biebigwa yo. Emoto kaze zizija wate. Era Katumba wamala ya yogena. Kwe gamba bagendo kukusadaka ngabuli umwa gamba. Katumba wamala abadde ya lemwa. Katumba wamala abadde ya lemwa. Kamili yoniwebe edemu. Baganda ba izekselense cha wagulanyi. Ebyo kuimba muwive konga muna mubwe ya bivako. Mbabulid. Jono gendo kuimba jiba gendo kutegere chintu. Ochigwemu. Totu kubira simu kubanga nkubulide baba nonya sente zigenda kuba nyingi Museveni ononya omuntu wange gwoyogera naye okujjako bobo yagala okwogera nange leta ya sini Kauma omwana webu wa masango leta Kauma ku meza anja kujja mpanike ekyo bwe kikulema don't even bother yourself totawana UPDF omoto uli waka kwa Muhoozi ye mwenyewe ne tata we batataja mukama bawo omukisa tusinkane ncha sawa zezimu sigadenze ASP asimowile Bible and Politics. I sign out.